Enteekateeka z'enkuuka jubireewo Ssabula ziggyiddwako engalo nga buli kimu kiwedde. Era okusinziira ku muteeseteese omukulu Lufu lwa Moses Owaluba, events zinaagenda okubeera ssaawa emu ey'okumakya ng'emiryango gyagguddwawo dda. Stage leero tutaddewo ya njawulo okusingako stage eya bulijjo nga bw'olaba n'abakungu bwe bagenda okutuula. Ekintu tukitegese nti kyekyo. Ffe tuli ready, nnyinza okugamba tuli ready. Kati tugenda kusula nga buli kimu kiredde, abagenda okujja emiryango bayi ssaawa emu zigenda kuba nga giguddewo. Okuva ku ssaawa mukaaga tugenda kwongera muntu hours awo abantu nga bakyasobola okukola ki, nga bakyasobola okulaba ku bayimbi. Then ate bwe tumala aba DJ baffe bagenda kubeerawo paka obudde kukya. Ab'ebyokwerinda okubadde ab'amagye ne poliisi nga bakulembeddwamu omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Moses Kafeero bayiseeko mu lubiri e Mmengo okukakasa nti buli kimu kiri mulaala. Kafeero akakasizza bannamawulire nti bamaze dda okukakasa nti ebyokwerinda biri guluguru naddala mu bifo ebirambikiddwa awagenda okubeera ebivulu n'okusaba kw'okuyita mu kiro. Waliwo abagenda okuba mu bifo ebirala ebyokusanyukirwamu, ekimu ku byo bwe wano mu lubiri. So abanajja mu lubiri nabo tubakakasa nti obukuumi obumala bugenda kubeerawo. Omu ku bategesi b'enkuuka jubireewo Abbe Musinguza amanyiddwa nga Abitex akakasizza abantu nti omubanda wa Kabaka Bobi Wine alina okuyimba era alambuludde n'ekafubo ke babaddemu n'ab'ebyokwerinda. Oli bakugambye mubanda wa Kabaka. Omubanda wa Kabaka niwabeerawo embeera eyinza okumugaana okuyimbira Kabaka we. Eyembeera tebeera nnungi. Naye nze mmanyi nti buli muyimbi yenna agenda okubeera eyalangibwa mu nkuuka alina okubaawo. Nze ku kutegeera kwange okutono. Be banaaba bamugaanyi, ab'ebyokwerinda bajja mugaana nga bo. N'enteekateeka z'okusaba kw'okuyita mu kiro ku Lutikko e Namirembe ziri mu ggiya ng'akulira ekitongole ekibulizi ky'enjiri mu bulabirizi bw'e Namirembe Reverend Samuel Muwonge ategeezezza bannamawulire we batuuse mu lukuŋŋaana olutudde mu bimuli bya Lutikko. Eno wagenda kubeerayo ebintu eby'enjawulo nga n'abaana babateekeddeteekedde. Olunaku lwanca keera otuleko, tuna provision ekifo kino kyonna kituuza abantu 200 era z'entebe ze tulina. Ate ku Hole City ebwerenge wa Brother Ronnie Makabai naye enteekateeka z'okusaba kw'okuyita mu kirozi wedde nga geeti zaakugulwawo ku ssaawa emu ey'okumakya ng'omu ku bakulembeze mu kifo kino Brother James Kisale bw'alambulula. Bitiibwa byammwe, tubaaniriza ku lunaku luno olulungi nga tuyingira omwaka omupya 2019. Ekifo kimaze okuyoyotebwa, ekisaawa New Jerusalemu kyateekereza tumaze okiteekateeka ne Holy City Church yennyini Main Hall. Ono ategeezezza nti ebyokwerinda babitaddeko ennyo essira ng'abantu balina okugoberera amateeka agateekeddwawo okulaba nga tewabirawo obuzibu bwonna. Mujje tubuuke, mujje tuyimbe, mujje tutendereze Yesu. Ne ku Freedom City tusanze nabo bali mu keetalo ak'okweteekerateekera ebikujjuko eby'okumalako omwaka 2018 nga bwe twogeddeko ne maneja w'ekifo kino Geoffrey Kabiito ategeezezza nti bamaze dda n'okufuna olukusa olw'okutuulisa ebiriroliro okuva mu b'ebyokwerinda. Mulundi guno fireworks tukoze ekyenjawulo, tusazeewo tusiteeke wabweru kuba waliwo abantu abaagala ozirabirako ddala. Freedom City nzimbe naye tulina space nene nnyo, kati tusitadde wabweru ngeera wemulaba stage weri zigenda kuba zikugwanga buli omwazi raba azotabuliro. Mujje tumulise eggulu, buli muntu avewo nga musanyufu, tuyingire 2019 nga fenna tuli baakabi ku Freedom City. Masaka nayo bali mu keetalo k'okuyingira omwaka 2019 ng'abayimbi Geoffrey Lutaaya, mukyala we Irene Namato n'abadda New Eagles bonna be bakulembeddemu abayimbi ku Greenville Country Gardens. Egayaza akulira ekifo kino ekigenda okugulwawo mu butongole Juliet Mayanja ategeezezza nti enteekateeka zonna ziwedde nga balindiridde bantu bokka okuminuka amasejjere. Abayimbi New Eagles tugenda kubeera nabo ne ttiimu yaabwe yonna tensubira abatogera New Eagles mu manyi kyebategeeza. Ne ku House of Prayer Ministries International Makerere Kikone w'omusumba Rosias Bugingo enteekateeka z'okuyita mu mwaka eza Vision Night ziwedde. Mwaka 2019 kubeera kugenda kubeera mwaka gwa kupasuwinga. N'abalokole e Kasese nga bakulembeddwamu omusumba Stephen Byamukama wa New Hope Church bategese okusaba kw'okuyita mu kiro nga basabye abantu okubeegattako. Amaanyi era abantu bonna mbayita obawona we muli nti ogatteko mu kusaba kuno okw'omwaka nga tukuva mu mwaka 2018 tuyingira omwaka 2019.